tugambye nti bw'oba oyagala bino osobola okusanga ku mukutu gwaffe ogwa Facebook, Get Inspired with Simon Ssenkaayi. Maya Angelou yali mulwanirizi wa ddembe lya bakyala mu ggwanga lya America. Yayogera ebigambo bino. They'll walk with you, but no one will ever walk for you. Basobola okutambula naawe, naye teryasobola kukutambulira lugendo lwo. Kankubuulire, mu nsi teri agenda kukusitula, kukuggya mu mbeera mw'oli, akuteeke mu mbeera mw'oyagala. Ebintu byonna bye tutuukako tulina okweteeramu amaanyi n'okufuba okulaba nga tukola kye tuteekwa okukola okutuuka ku ekyo kye twagala. Ebintu byonna bitandika naawe, bikomekkerera naawe. Tewali musajja akolerera musajja mulala. So newankubadde ng'emikisa gibeerawo, teri musajja wa musajja mukisa. Omukisa tebaguwa oyo agwagala, baguwa oyo asaanidde. Asaanidde y'oyo yekka akoze ekyetaagisa n'ateekateeka okulaba ng'asobola okufuna omukisa ogwo. Naye ne bw'onootuula awo n'okaabirira Katonda, n'okola byonna, n'onenya abantu era n'okwata ku bantu, n'obanenya nga bwe batakuyambye, nkukakasa ebintu byonna bitandika naawe era bikomekkerera naawe. Oteekwa okumanya nti buli w'oli okola kyonna ekisaanidde okusobola okutuuka ku ekyo ky'oyagala. Jjukira, ebintu byonna bitandika naawe era bikoma naawe. Ng'abalala bwe bakoze, bonna bw'onoowulira engero zaabwe, beeruse okutuuka bwe batuukidde mu kiseera nga bateekwa buteekwa okuyambibwa n'okukwatibwa ku mikono. Naawe weeruke okutuuka mu mbeera w'osaanidde okuweebwa obuyambi. Nze ndowooza oba abalala bakikoze, naawe osobola.